Omuduumizi wa poliisi Gen.Kayihura alaze eggwanga akulira abayeekera ba Democratic Forces Jamiru Mukulu gwe baakwatira mu ggwanga lya Tanzania gye buvuddeko. Jamiru Mukulu kati akumibwa mu kamina lufenya eggwnga. Jamiru Mukulu, gavumenti ya Tanzania mutuwadde. Oluvalo okwatibwa kwe, Kayihura alabudde aba ADF abakyali mu nsiko ne Dr. Agure Kiki nti Bukedde kubanga Uganda tekyazanyirwako. Kino kiraga nti ADF ewedde. Njagala kukozesa omusolo kubira omulanga abavubuka abakyali mu nsiko timulwana simanyi biki bulwana. Muve mu nsiko mudenge wammwe. Kino si kiseera kya lutalo. Kayihura agamba nti Jamiru Mukulu gavumenti emaze ebbanga ly'emyaka 20 ng'emunoonya olw'ebikolwa eby'enjawulo byazaakola era ng'okumufuna kirabo ky'amaanyi. Twebaza omukulembeze gavumenti n'abantu ba Tanzania kintu kikulu kino kyeba tukoledde ekirabo kyebatuwadde kulaba nti batuwadde Jamiru Mukulu wetubali tunoonya kumala emyaka abiri. Agambye nti Mukulu aludde nga yiyita amaanyi mangi era ng'abadde alina amaka agawera amawanga ag'enjawulo okuli ne Bungereza ng'eno yabadde asinzira okudumira ekibiina ky'abayeekera ekya ADF. Okusinziira ku Kayihura, Mukulu yakwatibwa mu ggwanga lya Tanzania bwe yali anoonyeza omone passport era okuva gavumenti ya Uganda ng'eyita mu mateeka ne kkooti ez'enjawulo e Tanzania erudde ng'esaba aleetebwa kuno okutuusa ku lwokutaano lyakomezebwawo kuno. Kayihura agambye nti Mukulu yabadde mabega wetemerize likolebwako omushiki mu ggwanga okuli Sheikh Abdulkadir Muwaya ssente bw'eggombolo y'ebijina mayingo tayita sokwale haji kiweewa kigejjogejjo Sheikh Abdulkalim Sentamo Sheikh Hassan Kirya n'abalala. Jamiru Mukulu alina emisango yasani y'obutemu nagara obutemu obwa Sheikh Muwaya Tito Okware n'abalala abatemuddwa. Kayihura ageraageranyiza Mukulu ku Osama bin Laden. This is our Osama bin Laden. It's an historical and significant example. And it's not, by the way, he was not very far from Osama bin Laden. Ayongedde ku ndoni yakulemera mu ntemu eryakolebwa ku bayizi b'ekiwamba okusaako kutega bomu mu bitundu bye Kampala ne Jinja. Okusinziira ku Gen.Kayihura, Mukulu agenda kusooka okutwalibwa mu kkooti ejijjulula mu muzibu wa kkooti ento e Jinja Isaac tujayisa ekibaluwa ekimukwata ye ne Dr. Agure Kiyenje. Students, which trauma biocha. Abantu abatambula mu mabasi biocha. Bongo ze bakasuka mu wino market ne mu taxi park ze Kampala. Gen.Kayihura agamba Jamiru Mukulu okukwatibwa baidde abasigadde beeka bye kubanga muna bakwatibwa. Ate bwogezaako tiwala ojja kwekweka. Kijja kufuna, kijja kutwala obudde n'ekijja kufuna. Ona wadde gabu okuva mu nsiko okwosaako okulabira Dr. Agure Kiki bw'agamba nti naye yandivudde mu by'obutujju kubanga obudde bulinga obuweddeyo. Ye Dr. Kiyingi kubira omulanga semu oli dokita genda mu maaso okulimuko lwewatendekebwa wa dokita kati weyingiza mu by'obutujju kikuyamba ki okubonaabonya Abanyayuganda. Ivan Lubega yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.